Chitalo akatambi nga batemako owa poliisi omutwe kaakan hubitiisa bannange. Ate nga y'omwana eyagemebwa COVID-19 afudde olutalo MC Mariachi bamututte mu kkomera Isma Olaxi awanda muliro bamusuubiza naye okumutwala mu kkomera bw'atavaayo ne yeetondera Abayisiraamu be yavodde. Ate nga ye MC Mariachi azzeemu ne yeetonda bambi bamusonyiwe ago n'agasinga wawo gwabolindira kwa shamidia yugi kwa lito setuka. Ngenda kubanga byonna himbi kutusa kwa mujje baleko nje mwakedde okukola call nokulwa lyo kansubire nti jagenze bulungi nyo nyini dala gwene ya subscribinga tweyanzize nyo tweyanze gwene tanda bagina maso obirenga wo subscribinga kigambe kyo kyolengera mu kale ya ready one so kyo kona ko televu ogenda kubanga o tweyagase ko mukwano tewera bila nokukona kada kwa sobolo kufuna notifications buli wente kayo ko video ne pya ne oyina comment sobolo kujitulekerawo mu comments section. Sena mawuye gana kuherango omwana eyagemebwa COVID-19 jebuvudde ka obambi bazajjabe bavuddeyo ne balajanya government ya Uganda basobole okubanga bafuna owenkanya. Ministry of Health yavayo netegeza abana Uganda nti omwana oyo already yali mulwadde nga ayina ebirwadde bye munnange naye nga baba zadde bagamba omwana oyo yali mulamu oluvannyuma lw'okukobibwa empiso ya COVID-19 obulwadde munnange ne butandika okuluma omwana ono era nga abadde mu intensive care oba gye bajjanjabira abalwadde abayi okumala ebbanga lya nnaku 30 bambi gy'afiiridde tasobodde ku kimekinga naye nga omwami oyo gw'olengera ku screen yo awadde analysis bitya bwe bizze bibeerawo era nga munnange baakubira dda enduulu Ministry of Health ebataase ku bulwadde bw'omwana ono bamutwale mu mawanga g'ebweru afune obujjanjabi obusingawo. Ministry of Education yayogera bingi nga bwe bamututte naye nga munnange tebyali bitufu ate ye maama munnange yalajana asaba gavumenti afune obwenkanya bw'omwana we baleme kubabuzaabuza ngenda kuba nga mbateerako abantu bano mubawuliriza oluvannyuma akomewo tweyongereyo n'amawulire amalala. Omar Omugema mu mwezi gw'okusatu ogwa Maachi enkeera n'atandikira okufuna ebizibu okukakana ng'ali mu ddwaliro ne kati yafudde oluvannyuma lw'okumala ennaku 33 ng'ali mu intensive care unit bamugema amawuggwe ne gafa omutima ne gufa n'ensigo. Aba minisitule y'ebyobulamu bintu bibaliko bya kiyayi kubanga balanga byabadde bali mu radio biki mwamutute tusesaapo ne tuzitwale South Africa nga balimba ne tugenda abazadde ne baga tebali yali azze wano okumuggyako sampo yadde ez'eminyira teziri teri yali amuggyeko sampo yonna naye nga biri mu mawulire njagala bategeeza mwenna abawulira nti abantu bano baalya ssente accountability yali badde nga accountability ya ssente kukwata kayisaako kubateekateeka mu baana bammwe. Ndiwandikako emyaka 14 nga tebafunye permission kuva wange muzadde kyasinga okunnuma kwe kuwulira amawulire nga minisita w'ebyobulamu Achenge ng'agamba nti obujulizi obutono ennyo bwe baakafuna bakizudde nti omwana wange yali abunomu kyannuma. Eyo nga tuvuddeyo ate ya omukyala eyali amanyikiddwa nga Joli Mutesasira era nga amanyiddwa nga mukyala pasta munnanga onoko olwaleero awezezza emyaka egiwerera ddala mu 7 mu bufumbo bwalimu ne mukazi munne munnange. Happy anniversary munnange baddeya naye nga babaana bano ba social media in-laws bw'olaba ekiri wansawo mu comments buli omu ayogera kikye mukyala pasta mulamba naye ye Joli yavaayo emabegawo n'abagamba mwogere bye mwogera longa zali happy ate n'obulamu bw'abaana be bweyagaza kati tembuyira kye mu mugamba naye nga happy anniversary bannaffe olunaku olwaleero mazali waga superstar fresh kid baby wa fresh daddy munange olunaku olwaleero awezezza emyaka 11 era nga munange tukuyozayoza okutuuka ku lunaku lwo olw'amazaali wa happy birthday we wish you all the best in your new eyo nga tovuddeyo ate yo Ministry of Health olunaku olwaleero evuddeyo neerabula aba bonna abantu abalya ennyama ya kamu n'abagocha egambye nti ensangi zino abantu abalunda ennyama eno oba obusolo buno munnange nti babuwa empeke za ARVs oba empeke eziweweza ku bulwadde bwa mukenenya munnange balabudde abana Uganda nti kubanga singa oli ekintu kyonna ekirimu empeke eno ng'ate oli mulamu toli mulwadde wa AIDS munnange zandikuyisa obubi ennyo ennyo nnyini ddala era nga bannange bannayuganda bonna balabuddwa ku nsonga eyo. Ate nga ye omukulembeze w'eggwanga Uganda Yoweri Kaguta Museveni olunaku olwaleero ategeezezza bannayuganda nti mu mwaka gwa 2020
mukaga okusoma kugenda kuba kwa bwerere ku mitendera jona jona ejenja ulagamye nti abananyini masomero bamutamye nnyo okwongeza ebisale by'essomero buli kadde nti n'okukabirira government atenga amasomero agamuga government munange naye agambye nti mwaka gwa 2026 byonna bigenda kugwawo Uganda egenda kubanga yeyagaza mu byensoma okwogera bino abadde anoonyeza omubaka akiikiridde isoloti mu parliament akalulu atenga yo ensonga y'okugoba aba boda boda mu kibuga kwotadde n'abatembeeyi olw'ekibuga munnange kiterezebwe tebaagala mukalonda londa yenna munnange etabudde bamemba parliament bangi n'omukyala beti namboze bakireke munnange yajogeddeko yegambye nti waba baagala okutereza ekibuga bajje mwaka edyeze ezebbeeyi oba seekyo bano ba parliament bagitwale yekala moja imboro abakiise munnange gye babanga bagenda bateeseze olwo bajje bakoleko bye baba bateeseza eno mu Kampala naye nga munnange ensonga yo ekute wansi ni waggulu ngende kubanga mbateerako omukyalo oyo mumwewulireko mu ndowooza ye nabiki byayogedde oluvannyuma nkomewo tweyongereyo n'amalala mangi gaga bave mu kibuga bagende mu byalo institution is enene Kampala bwaba ayitiriddemu omujjuzo bagobemu parliament tujitwale mbale tujitwale kala moja kubanga ababaka ba parliament changu nnyo kugenda ne tusula mu hotels kala moja ne tuchikirira abantu ne tukomanga wokuno okusinga ogamba omunakuwe na kaseronti vawa nalagewa bwe tunajjamu institution is enene mu kibuga n'abantu bajja fuluma olwalero buli parliament lwetula mu kibuga febe mpi n'abakozi baffe tuleta mu kibuga mune motoka nga 10 ne tuzisimba muno lunaku lwonna emotoka 10 abaka ba parliament 45 mba 3 ogateko abakozi bali eyo mu lusanvu kakati ate buli mukozi mu parliament wa dene ne tigala aline motoka kati ne tulete motoka ne tuzijuza muno bwoba tonna fulumya ffe tosobola ganti no mukazi atunda amenvu wali bambi mu traffic jam nti ate yalesa kalipa kano mu Kampala fulumi ya parliament zino zi university ezeta de want buli university ebera ne tabi e Kampala buli university ebera ne tabi e Kampala kati kiche kitugasa nti oli university y'enkozi nti oli university y'embale nga toli ne tabi abayizi abasinga bali muno mu kibuga ebyo bintu byeteko fulumi ya wano teko fulumi ya president Museveni mu kibuga ade ye ntebe yagale engudawo ebizimbe birala tabikiriza kola nti simanyi omwaliro ogusembayo ku mapera house yawuganamu abantu bwe babeerako balingize uwe eri okero building bajiganako abantu woteri zonna eziri awo wagule na kasero tezikyakola naye ate tuzisasula ssente nga bannayuganda nti tubagamba temuleeta bagenyi kubeera ku mwaliro bwe guti kati mmanyi gavumenti esasula billions eri Catholic Church aba centenary nti kubanga omwaliro ogusemba wagule ku mapera house president kulwabye kwerinda kuwe bagugana mu abantu naye ate tugusasulira kakati omuntu aleso mujizo mu kibuga muno ya mwami Museveni ade yentebe mu state house atenga yo police olunako rejo yagudya mu ekikanga bwahao ku road block ye chiwumpa eruwero munnawe akola mu traffic police bwe yatemeddwa ko omutwe omusajja atanaba kutegerekeka olomone gwe yabadde naye nadduka kiwalazima mu nsiko bambi inga bimusobedde naye nga kigambibwa nti omwami oyo munnango ramaze okumutema ko omutwe inaguteeka mu kaveera oluvannyuma n'akumane ku kirole kye yabadde omuliro naye nga bo kuba witness ababaddewo munnange bayina bye boogera era nga ka video kano bebo ababadde bulungi lindako omwami ono yomu kuba ekyalo ababeera kuno naye bagamba balabidde ddala bulungi nnyo ekibaddewo emmotoka eno nga bagiyimiriza sebo mbulira emmotoka tubadde tuveeri nekujja ng'emmotoka zino zipakinza oyo nebadde jakoki kakati tugenze okulaba ng'omusajja aveeno bw'avudde eno ng'afale emmotoka afubadde eringanga wano ng'omusirikale wali yali atuyimiriza najja ng'omusajja ayambadde ng'alina ejjambiya n'amutemako oba ti ejjambiya n'amugyako emmundu kati naffe wetumulabe ne tudduka najja nayiwa ku emmotoka amafuta najjamu ab'amafuta agajjeewa nayiwa kunene ku mmotoka kuneeno n'amawugikoleza akabiriiti nagende nasembereyo eyaffe najja yennyini abadde avuga namala olumaliriza nadduka nagenda eri mukiro vayo vayo kale oli ayitewo kale gega mauri agaliwo.
Otuvuddeyo mariachi yavaye mabegawo nakola video nga yetondera abayisiramu naye munange boba masheki bagamba siye netonda jaina okwetondamu akole video nga mukaka musikola video nga yetondera mu miti era bwatyo omwami we yavuddeyo nakola video endala nga mukaka mu bwatyo nga yetonda munange inga asabe ekisonyiwo ngenda kubanga video eyo inji batera ko mungeri yemu isima olax munange awanda muliro kubanga naye yagambiddwa nti akole ki aveyo yetonde mbuna ye yazemu ebigambo bya mariachi watyo na ye aba yavodde obwe yisiramu na ye isima olax munanga wanzo muliro eranga okunenya okusinga akutute eri omwami oyo eyakyaziza sheko oyo munange yamugambye nti yetonde omwami amanyikiddwa nga faluku amugambye munange faluku nze ngenda nakukutta inzijako omumwa ye lwaki byogera kamubatereko mumwerabireko tusinkane mu video eddako bye bye mwiraba oyagala kumanyira faluku omanyi bulungi nzo manyi hey Faruku nze ndi mwana mzibu nyo togeza. Faruku nkulabu la togeza. Togeza. Faruku nsawa kutunule anga bakuta. Nii kutunule anga bakuta mpaka wogwela yone eriovu ne bakutuga. Nogwela wongu ufanga nkulaba wentinga senye nyeza. Nzegwe Faruku togeza. Togeza na kono mmanjina zebanza alo mwana oku. Gwe. Basa bolo kutu gafaru kungandaba. Ni kugamba say hello to Jesus. Nde tone paka. Tudanga munu unteka mu video. Nze nawe tuamara. Kutaka kunsi muguru wona. Mukabuli kunsi ne muguru. Tuamara. Siri kuteka mu video. Tonteka nga mu video. Wawuli langa ndwade tojanga. Wewewewanga bankute tojanga. Tojanga mkwano. Zisi mandi walo. Tojanga nkulabula. Wajo kunepa nkamu faruko jategera. Tumanyije na uovudi. Tumanyije chumanyiko wakajane mukampala wakaraba. Gwe. Tumanyira nebu seka. Katiseka mugambe nganye. Kulabacha agendo kunkwe. Kagamba kutaseka kovu kanzu. Ijuli yako yise na kaseka. Ndabacha agendo kunkwe. Lujja tabuka kubanga oyagala kumanyira munne kaseka akafuuka kabloge enkyambu nawe gwe kaseka nze tomanyira nobo bukanzu buyinza okuvaako ne bugenda tomanyira toli muganda wa nabbi tomulabangako tosula wa nabbi sigwe gwe bakwasa kastodiyani ye Kurani tosobola kunsomesa dini twale ery'obukanzu bwo katika gambe nkayise kaseka. Hey, nze nonga ndi mutabuliki walo. Oluseka lwe nsobola n'obwo bulevulevu. Mukwano, nsobola n'obba kuba mukumpi. Nsobola n'obba kuba mukumpi ne nkusanga ne seka wawo ni mwembi. Ne anaabulawo ne jandopa. Nze manye ddiini toyinza jinsomesa sigwe mutabuliki. Nsomedde ku masomero ga ddiini. Kati gwe mbwa yakaseko gy'omanyire mbu nawo enakyo ngamba ng'ogamba. Ndi mwana wa nnyoko. Genda omanyire mariachi. Gwe faruku nesonyiwa. Oba oyagala okweba akanvaamu nepima amulabe. Ulese kaseka konna kajjudde mba obunaku bukajjudde n'obukofiira kofiira kati kankubuze faruku. Ako kaseka kamanyira kagenda kunkola ki? Ogenda kunkola ki ne kaseka ko? Kati Muganda isima yaganye okwetonda. Ampita maria champite. Njagala ompite mu kanso y'abaseka gwe kaseka. Tondeeta ko bubakkobako. Tonsomesanga ku ddiini. Kitawo siye yakola lukuya. Tosula wa nabi Muhammad. Nzijako obu kanzu. Saa kumanyira. Gwe mbwa gwe kaseko somesenze dini. Omanyige somede dini. Winchukira kulukuya ne muogira kwa kitawo. Todda muku manyira gwe kafaruku. Nkubulira. Elabu ondaba iteri. Nobu YouTube bwe wana na bubi sobolo genda boy. Busobola. Todda muno manyira tumeketa machupa. Kadi ila mulino ulukofila ni mparata yon na jogendo kweka mbisimanyo mbubuka ni ye kweka mulukofila kumbe mparata ya kutukanda. Tumanyira faruku. Guno gwelomu nunde kukusembele tumanyira chechango bako YouTube yo bukopi. Baku wane chitu ni muno omusajyo yo kumanya mukopi. Yakola YouTube nga bali bameka barili. Wallahi nentuka ne mbubuza buli muntu nga afuna awadi nga munyivu kukaluvini. Kavutoni music muganda wa Ibulake Mukasa nga afunya awadi. Ni mubuza nga tukoze YouTube nyingi kwetofuna awadi.
yafuna wadi na ajikuweka na atajiragako mune. Kati omuntu omukopi bwatyo, eh? Mukwano sigala ne bachalibo balala nze nakubuka sina chenja kukolera ateka nkula gole gwe faru tosa akunti satisa mu Uganda. Hey, nkuoninga mama wote ile kuata mbienda nkuoningira no dala mama wote ile kuata mubienda oyizo kumanyira no malirizanga goma nyidwa wegendereze uli mukopi nyoniga nze tonte kambantu bojona kuwalirako bera muntalo zone ibulake mukasa Neka suku neka butoni music bo belango nyimbirira ibira ke mukasa anwa doma le makoti joga alogera wa nange ngende ko mafina muri fucking stupid nzo oli onda byekombi tu byedogo nzi ugindo manyira aluku sakozi njagala ne bonsanga nga nine echi chamo nyambo mbuko ogende aluku sakozi njagala kubulira okuva lero nze isi masinze bantu bo manyi bo yelijjako siri mwana wa mama wo nkusanze wano kubukedde nga bakuwe mitwale na ngoli munyivu nyombola mu nezi janga nkuwa video ku video za bwelele no tuko kulinya kunyonyi enyonyi joli nye okutuka mu America ojirinye lwa kubanga buli saa wange okera waka wange wadoleta yo kujuice tomuleta ngako sigwa bakakalamu erintu ebimwe byakumbuso kola ku page yo bikolwa bya chikopi na chirogo. Nze teriyo YouTuber yena mpada abantu YouTubes siri mtu gwe nalinzize kone nga mbuno kakusomere nechali gwosuse nze yakukwata nenkutwale wa jamisi okumanya oli mukopi bwe bakuwa milioni 3 nozi kuweka mu busoro no mauli muzeyi gwe mukola naye nze yakutwalayo Faruku nze yakutwalayo kakusomere mukoyi oyizo lowozo genda ko mu America okoze kyamanya oluddewo boyi fetulina obutuze bweyo gwogenzo buka petwa buka 2008 kale muniga uchali wa wansi boy tolowoza mbo genda ko mu America ina chofuse kunze zito ina chofuse kunze boy ncha kula banga woli toyina bintu na bina byo uliya uliya bya kisiru let me tell you byo nabyo roto okufuna hey Faruku nkusubi nkusekere de boy wange nze banza ro omwana oku mama wange yafa sista bange babera bulaya amakage gali wali malamba sije sigenda nayo katobolo ozambuno ndi gulide mbuko simanyo kukuteno simanyo enda kugula kapoto okumanyo oli musajja mukopi wano nali kuwa video ninge chaku ntamya kubera kuyibula kemu kasana kasuku all the time rubanku ata no jango duka intadande ekikoli wazeza ko yibula kemu kasa intade wazeza kasuku nimu musajja mukopi ono tonsa sura wa de 10 nkusasulya abaana sukuru fees wosula mama wo tata wo senga wo kubanga oja ku YouTube YouTube eyo yonna yonna egenzo kula ekuze because of me bogus mwatende odda wali omanyire gwe ndi musajja mukaka munyo nakyuka nnyo nkuliisizza nkunywesezza nkusasulidde rent mama wo alidde ku nyama because of me toddamu kummanyira simanyi ogenda mbondetere kaseeka konna kagwa mwemba obukanzu bw'ekina kubuka judde kali kuli kaasamira kuli nyanze gwe kaseeka tomanyira siri mwana wa nyoko okiwulira teweefuula nnyo nti walaba ku nabbi Muhammad tomulabangako teweefuula nnyo nti olina nnyo eddiini gy'omanyi tolina ddiini gy'omanyi nze gwe seeka tosobola kunnyumiza tukunsomesa ddiini lukuya gwe nayogeddeko wa nyoko nyoko akola lukuya gwe seeka oba zamuzamu mekka ya taatawo tontankuula mwanyi mariachi nenda gana ni wa mariachi mugambe liwe tonda katibimba mwefudde nyo tino wano mwefudde nyo nga kugwe muganda wa nabi gwe kaseka tori muganda wa nabi oli kafirun oli mukafirun oli mba kubango ya galare ya bloga oli tira ku internet mwefudde mbo nabu lichimu uchimanyi za tena chweza kunjigiriza mudini damu nja samire Faruku ja kutegira iti na yani damu guno kukubele lomrundo kukusembe nezira mumpulire embwa yakaseka simanyani nge njasamira nja kuyigirize somogwe ne wobero jasengukawo teweteka kubalwanyi toli mulwanyi oli munaku otambula nabunana nabuzindalo ng'ogenda obebbera buli wamu siwe tuli zitegeteka mu ntalo nange nkulabula Faruku mugenda mumanyira mu rukwanga otuseeka America what the fuck is America? What is America to me niga kipo obadde kigwe wakalaba n'ebintu by'ensi wakalaba tulenyi boyi teweteka mu ntalo zotasobola ugenze welu mu 2022 tugenze welu mu 2029 wali okola kigwali mu kyalongo olima
wakamanya visa imbueno manyirani nza kukute ku nzenze nyini ne kutwala mpaka waja misiri no iga ya sini na kuwa ku milioni nya no zikuweka mbosolo no zimu no mori muzei nze sinza kola na watu ulati oli chip kitufu chikirizo oli chip nze isima gotosa kuhuso mesa dini harama ramai no sobola nze nukera one kula waju menti ya ukuya ne zamu zamu nisobola maseka banku ide nivangamba yes wako zensobi wa ise ukuya zamu aliwa baseka makoro Brothers Association abantu ba amanya ndubozi bambicha MC Mariachi ewe nyongela kutumirako wana Uganda mwena avali mwitunde vinja olivinsi ni wani wafe Uganda nti wanange baganda bange mwena abaisilamu na dala abaisilamu msaba kubeto ndela ilanga ndi wansi msaba kubeto ndela wembira ya badewo andi mirimu jange jengkola kujo kusansa abantu mwelecho msaba kubeto ndela nazika kanyenga ndi wansi nti msaba munsonyiwe kubanga chinsingo kwetaga kubanga nti mumpagira naye sikolanga ko kintu nti njagala kubanyiza oba kubalumya oba kubakosa oba kuvola dini yamwe ngabambwe bakirowozeza sikikolanga ko ya sikyetagira ddala kukikola kubanga singa kwetaga bantu naye nsaba okunsonyiwa we nasobezza we nayogedde obubi kale we nasukulumye nsaba okunsonyiwa kubanga emirimu gw'ekito we gibeera nti olumu munnanga osobola okukola ensobi mu mulimu ng'ate si gyobadde weetegekedde naye baganda bange nsaba munsonyiwe ekyo nkibasaba nga nva ku mutima gwange nti mbasuubiza obutakiddamu nsigadde nti MC Mariachi.